Mm. Sister companies. Yes. Embere ni mtu seko jogira kochi. Eyo muamagezi chinga mkozi mwona. Of course katinze chemanyi kuza kulwanga. Sobola kusekiringa kusekerera muntu alwadde. Mm. Kuba nawe nchyo jja kulwala. Mm. Kachine chikwatagana ebintu oba waluwo bo mwami yakemedwa nakole ensobi. Ekyo si kipya buli muntu kikola ki? Buli muntu kimutuukako. Okitegeera ate lwakuba nti ate yamanyikiddwa nti kibantu bakiwawaza ne bakikuliriza nnyo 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 naye bali ba silent majority abatannabakwatibwa. Okitegedde bangi tugenda kukwatibwa mu ngeri emu obenda katwagale katugaane kubanga yeno embeera first and foremost COVID engeri gye yajjamu owulidde atuleetedde ebikemo bingi atuleetedde ebikemo bingi. Wali abantu just companies zino zituyamba buyambi MTN Airtel nendala ezama simu zituyamba buyambi nezisirikira busirikizi byama nenga zasaze okufulumya print out wabantu abakasuka ebigambo by'omukwano kubannaabwe go chapter noga tufudde ne mufuti asindise niwe kanga bugano tiba ne kali nali abadde ki okitegedde nenga ebintu yembe swali kipya lero mulabye ko Flavia. Of course, to Korana Yeram, Labirali Mugnumukora, so as in Abadimu Kora Kozi. Flavia Machua. She's a mature woman, and all of an internet, you are not social media, Gundi, Page, Yorabangabu, Labola, Quick Gamba Wanga, Chimutu Second, I have a feeling in tea. I saw Chuan, Chuang, Ochuka Saganya, Mungedi Machua. Sukutama Miranga Kavidaban, Tukunganya Bachika, Mujemalam Saja Chankozi, or Segi, if you attend an embibli, Nemokurani, a country. Baka wunzika yungtisibuye chape ni ngamonsi. Mba wunzika bagamba buchari. Buchiriba. Mirembi ne mirembi. So, si chipia wame kutani kakuchikuliriza. Kamewe na mawulile. Encha kezi wakatu kwa kajia kufuruma. Kaprinta utukona kujiekali. Ngorora. Ngokasu hevi tundu vyecha mango vila kusasira obo vila ganandu. Vila ganandu ja. Nila wakubati. Yes, what we say, but you have to quote register. Church be the cover of Fumba no Kuanti Novenda. Not to put it to Anga, but in Mokuan. You want to lose the Anga woman, you listen to Kesanga, Vantava Galana. Go many into Yabachara, and so Gamanta Tess and Dimunakuzang is in Sobi. Sisan Sobi Nakuzang is it, but the one Nakuzachi Zoko Nakagiri. Abamba Malam Nakunya, which take it. Katumunaku is in Yavida Kubu. Obera ku bunkenke bwa amani atono osobola otyanga nyine mu Bible bakulaga nti Adam yabali bakamuteekawo bati abali oba yiva yavaawa omusota gwagito kati faba mu alwa bakwata emyaka esatu yeyo atwaira lo abantu abantu bayo lokwati bwaga tukungiriza tugwa amani sekali wa wadi ezigamba abantu abasinga okwekuuma singa tuziwangula nenga ebikemo bingi. Utende waliwa. Kuwabiva moti ya. Mota sindika meseji. Habana kubogeza rufalansa. Temana ya gara wakazi zi sindika. Zuwa nikayo nenga jeziri. Nevi tundu yeja mawantu wabi kasuka kasuka yoda. Ochitege dhe. Ato okoleji. Kati okolo oti. Okasuka ino mgamba kukonyo. Lilo lili lili. Yale fesi yo jerine. Ubintu ugame ne merawo ya covid ukingame ukunyonyode osolo kasuka ichindu checha mane bachiraba omuntu nakuweleza kuti kilo 10 za kawungo osolo kubawo okakale pressure osale pressure omujira ko mpola mpola bitundu tulu ne waina crash ku soka no mulage kundi nakuweleza kilo 5 no mweleza no kumpi ne kundi na gama mukama katonda mubera jinja mabira mwe mwamugula au na unaku weleza kirezi kati no mweleza buzibu azalampanga. Au toba yanzo kuweleza kakadde ne bawa abantu babu wali na abo wala lama unaka sukayo abantu abo wala nbi abandi atinga bimweleza mu kyamo bagamba ki anti simba ziba ai simba ziba katuluse simba ziba bako kadwe sanga ate bana balala bazikyuso kujja mu code babikolewe bitya agenda kulanga asanga mu waka atenga no muntu nanyini waka amulabako atenga bimukolera na akasukayo ekigament mweyibala tosokerera munno tokola kisiki pia kime ku doubt sifule nye efuke nye mbo bintu byetu ino kuogera ko birala nye bintu ino kulowoza ko batema abantu kubwerere okitegedde ayi tudde ku kati ku crash yo eri Flavia Tumusiime waji candidate. Yeah, ninzorete wenze nganze ne Flavia ntitwina nkolagana nyana mtibatu bya love. Tulinga ba workmates
tuda mtunyumya amu mvairi mprogrami yangi na ine musa mprogrami nitunyumya amu mpola mpola ila tunyumya amu luzungu kuwaka wakwati mbuziza mruganda wakwa luzungu singa kuhira luzungu wele. What do you think about Flavia's situation? Sikenda kwa luzungu lenso na mtiron sanze semande kustegira kusaka nyoko sa luzungu kumande jango kuroku vili nyoko kuna au. My friend is here speaking elsewhere. Uchitegera sagara zije kutandika kuga luzungu lange sawa zino. Mchala wange jali mtashami msakaja. Tulimbana mukaga. Moyeka then waru ekisaganda ekirala. Ate chafafagana nacho. Mukitegedde oli mukazi zinaga ndwe mbulanga ebipya na sola kubala abaana bamusajja abala abaana ababalenga bakulaye baba kulaye then tani kokubala abaana ne batu banna kulawa tudda mukusinyo tosini kabinyo gama anti banna yatenye nabaana bwe bati olo lugezigezi abasajja lobeteekamu era mutubenda ndende serebwe naba akulayibwe era nja kulangirira tamuti bagenda mulawo okuyingira emitwalo egyeji ordinary VIP etali. VIP era bakwa. Bulimo kwa na wewe case. Chichi jota ba. Wali atabe gombe, wali na bagamba kati case muganda wange. Nenga tumina kude because you made a name in your own way. So you have a reputation to maintain. Yes. Tuwali nsongo lacho mtandika nokukumba ngakola chi. Kwache government chichi wa kwanti Uganda. Nawe mwenyine bakola news about the entertainment business. Mufune olunaku. Maybe mawulire gamwe the day you talk good things about celebrities not all at the time nemba kuzenda ku internet so tula afuno mukisentula ku bintu ebyo nga abantu bakubogira ibintu ebirunji about the artist nebi kasera gundi apa mie gundi akoze ni gundi abasa ku ntee nemugabe gundi akoze olimba banne rwa rwa gadde nemutugire mutuwane wane ko rumu nga balumbye nnyo shiba olwo kuba ntino ya video na gamba ye awagira Flavia because omuntu yakoze ekintu atisigwa bali mukuvuma bali muvuma Flavia tusidwa koze abantu bavumye shiba ndia muwagira kolaji Flavia yakoze eki anti Flavia ntina abantu bali mukungongola Flavia shiba nawo agira Flavia abane baga bashiba toyinga biyogera ko toli mufuma ebebe anti ebirowoze byekikadde ebyo batali mufumba twabuki tawa bugundi tawa ntawa magezi asolo kuwa magezi ene parliament mulimu abantu nga siba fumbo ajasi mukaza amulese obulesi campaign ne mulooza nti mukyala we nenga tebakwatagana bino ebintu bisala about kutegeera magezi newankubadde kale omuntu omufumba aba ayinamu ku magezi okusinga kuba mwaki experience nze naye kyeza nti omuntu atalina atali tafumbirwango tasobola kuwa magezi asobola obugambo buli eri Flavia Tumusiime ne shiba kosane kabura tiwali kijawe kyomwa magezi gemba galiyo gemu kwesonyiwangana buli muntu asonyiwe munne amugambe nti manyi nti nsonyiwa naye nkusonyiye tebijja kuddamu kubaawo tugende maaso ne laavu ogezaako kwati wali agenda kwenda n'akola drive olaba muntu aenda n'ateka yenyuma abatuuze mujje mundaba abeeka kiri ngenda kwenda eki kijja buzinawo bootambula okulanga kintu kikuugula kigaana tunuulira oyo n'ogezaako okwekaka nekigaana wuuyo mukwani nogaana ugenda kundeetera ebizibu nnina omukazi nekigaana mukwani kintu kiraawo tekitegeereka nokugeza ko kwano ga kabikomao nikigamba mutwale muloji noga sikina kwayo sente zangu era kula kwatu mukunu teke chinde mukisegera no sasura muloji noga tinsa sura no sikina kwega tana mukazi banange chinde chilemera kule na yaje chinde bacha sina kutuka ko olabye nyo yeje chitu nacho chizibu nyo olid kati Flavia mugumie mukoko kamera. Talibo bi teta ga kugumya ole dali yalina no gumya abalala yalina kugati she's an inspiration to others ndi sikusera ati musajja abakoze ensobi oba mukazi wakoze ensobi oba yenze opapale nnyo tula mutelese mukimalize mugene maso no mukwano bwa abantu bo bagakola bansasa ge bawukanye okasasiro mwezo yenda mu mwezo yenda mu ndo singa adamu basoko okugira mu mwezo yenda mu minuti nyene ani katwale bintu ebiri sobola kugamba lwensonga nti buli kintu mba nkisubira mu ssente ole buzo bino okumbuuza nga byo ina okujja ne milioni yezi ebyo mbikudde mu atibe ebibuzo bitaano ebiriwa era tirabye ebyo okuba raundi mmeka bwoba otusa ku ntiko omukwano ewe nale mbikunyonyola naye kati ojja kuddawo ozijjamu ebintu andibadde nzijjamu ssente nga tetukyakola owulidde
Tweyanze nyo tweyanze goya moto mbalangu. Oyagala omukulu gw'ennya olugoberere n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 5. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fitu sabulo kuwe bijukize bironji. Ateno mwana watu kusinti izo mtu wabu lijo.